Jeno oyo Jeno newankubadde amanya twaga sound is the same. Ti Jeno Muhozi Jeno Tafire. Ono mwana akyali ku mabere. Ani Utofire. Magundi Muhozi. Ono bebeetikka kitaawe wa Muhozi akyali ku mabere. Kumujja mu Lukoola ne bamuteeka ku mulyango gwa State House. Yozizaako n'ogamba Amongi. Siye speaker. Versus Tayebu. Abo power bonna abavubuka n'abavubuka. Obuvubuka bwe bawaga. Kubanga bw'atunula mu shadows of work. Alaba nti eno yagondi nange nsobola okukola kino. Omanyi ku ssaawa ya leero bwe twatunuuliranga oli nga tumanyi nti Ssaabasajja ali Kireka nga wakati wa Kireka n'ebbanda Kampala waakoma Kireka ali eri kakati ate bagamba nti Kampala agenze mukono ali fully in captivity. Absolutely. Government ezo ziri eno ziri zatukalabulanga ate netulidde n'amagezi kugamba eringa ensolima ekulyanga bwekufuuyira ekigerenga bwefuuyirira ye government otegeera nkyanga ozuukuse nogamba ogwa Museveni gopanda drone bali ogwobote tu waliwo mpawa atali kaaba ogobote tu mpawa atalika China ne Morocco ezalairanda ezaffe eza UTC nga weziri ebibi byammwe ne bwe bibanga bitwakadde nga bendera bwe mulimenya emitima gyammwe ndibasonyiwa biritukuzibwanga omuzira newankwadde NRM mbi etya bweri erongosa ebintu byayo balegamba nti abasibe batadde. There is no question. Emisolo ngisazeeko ku ABCD. There is no case anywhere to anybody. Kyase okyagirabako kweri kinene nnyo. Nze okugamba nga nawandiise ebyokukola emyezi 3 okuggwako oyinza okunoonya anakkuba ejjinja n'akubulwa. Boti nayogera ebigambo bingi obadde weeyita kino obadde weeyita kiri obadde era kati oli mu ngalo zange okusalawo kwange sojja nalajana tibanna nzi gwogamba ebyo siyenze nakati mubikule feeso tulabe kyabalagira nti mutwale ebyo kakati kimera amaaso ge galaba kuba nanfuusa abakungu Abaganda abaali batudde mu State House Entebbe era twayogeranga ne mugamba nti bw'oba otidde ekiwandiikitabo kiwandiike kifulumenga ogenze bw'abanga ebyo Mao bye yatugamba tebiriiyo afune exit kubanga yaga nti omulyango ngumanyi weguli n'ekisi mu lutono kirina nga bwe naggulawo n'ennyingira bwentyo njofunu bwentyo wenja okugulawo omufulume yeetegereza ebintu ebyo erawo n'okwegatta kugende mu maaso sigenda kkirira netekyowunyisa in the due process abaana tebabatadde enkolagana kugamba ekintu bagenda mu kubakyawa bukyayi nze neewuunye okukyawa ekibiina kya NRM mu kaseera kano it's a signal nti ebintu birabika biganye kakati abalemesa tobalaba bawadde pulezidenti amagezi nti bamemba ba palamenti bannabyabufuzi basaleko obutagenda bweru kakati an embargo has come from our government we ourselves nga mbadde neebaza abaana abo okutuuka kabadde batambudde ne baleeta ebitanda ne baleeta emifaliso ne baleeta biki ne babigabira amalwaliro n'amasomero eyo upper hand nene eri gavumenti abo batabanyi bo abanuupu babadde babikola abo babantu nuupu yazaala yabaayo amawanga gali abiri nti waliwo Uganda waliwo ne nuupu byabannayuganda
guno omulimu ogutyo obudde ogulaba nti abo bakatumba balina omulimu ogw'okukola okuziba ebituli ebyo abo bajja okuziyiza abantu abo obutakuluguka kuva ku ludda luli kudda ku ludda lulala nebyo bikyazizikika Haji ebituli ebibi byammwe ne bwe bibanga bitwakadde nga bendera bwe mulimenya emitima gyammwe ndibasonyiwa biritukuzibwanga omuzira nonkodde NRM mbi etya bwe eryelongosa ebintu byayo emala egamba nti abasibe batadde. There is no question. Emisolo gisazeeko ku ABCD. There is no case anywhere to anybody. Abantu bagenda kutandika basandika okuyimba oluyimba. Maybe obudde obusinga ebintu ebimu tuba tetubimanyi kyekituleese eno ewali Haji Nadduli otubuulire naye bwe tunayogera mulifuuka abajulizi. Tumusajja bamuwanga akasiimo kati ng'omu w'amagezi yatubuulira ki nze mbabuulidde misana mbuulidde ali waggulu ali makkati n'asembayo wansi obanga gwe ddiso gwe giso gwe riso ngomanye nti okukwatibwa kw'abantu kuli mu ngalo zo kiwusaamu. Tosooka kukwata muntu nga tonnaba kunoonyereza buuliriza otuuke ku climax fayiro y'ejjuloga nti eno egende oyo mmuleete naye nombuulirizaako emyaka ebiri nga oluwankwatira ki kikyo naye okukwata omwana w'omuntu ennaku zino newankubadde amaloboozi mangi gayitinganye kuba nzijukira ku mulembe gwa Amini w'essaali oba bali pandagaali nabo n'ogwa Obote yali pandagaali ogwa Museveni go panda drone bali ogwa Obote tu waliwo mpawa atalikaaba ogwa Obote tu mpawa atalika China ne Morocco eza Ireland ezaffe eza UTC nga weziri baziwulira nga etokotera wala ewa matuuka emakindye egy'ekibuye nga mugamba mpawa atalika betuuse etuuse nga mu nyumba abantu baddukamu ng'omanyi nabekimye mpawa atalikaaba tugamba ebyo tugende tubizikiriza ate kati bazezaawo ze drone kati balese panda drone. Haji, do you think gwenga political analyst oba atusinga ebintu bino nga byali bemulabyeko, do you believe gwenga kinomu this government has a chance to change to be normal government? Chance ochagirabako kweri kinene nnyo. Nzo kugamba nga nawandiise ebyokukola tukole kino tukole kino tukole kino tukole kino tukole kino emyezi 3 okuggwako ng'oyinza okunoonya anakkuba ejjinja n'akubulwa n'omubulwa oyinza okunoonya anaavumirira gavumenti n'omubulwa. Nze kankulako ekyokulabirako. Amini Obote gwe yasindika mu lubiri ogenda okukwata kabaka tanye neerwanako n'akuba n'atta n'abatanzania n'abattiramu Katonda n'amuwa amagezi n'abuuka ekisenge n'agenda e Luwaga. Ne bayoola abantu mu lubiri abafuna abalamu ne bateeka ku ttipa babatwala e Luzira eggaba babayiwe mazzi. Bano bakandanga kulaajana bannange tukyali balamu wa nga kyo kiyiweeri. Kaakati Amini akwata omulangira Ndawula Kimera yali muto wa Ssekabaka Muteesa. Yewe yamulaba engeri gye bali bafaanagana ng'abalongo n'aga nti
mazzi nga mutwala Ntebe basaluti eririko n'obukongoliro nti wuuyo Obote nayogera ebigambo bingi obadde weeyita kino obadde weeyita kiri obadde era kati oli mu ngalo zange okusalawo kwange sojja nalajana ti bannaye nze gwogamba ebyo si yenze nakati mubikkule feesi tulabe ogenda okumubikkola nga Kimera nawona ho kyabalagira nti mutwale eruzira kaakati Kimera amaaso ge gaalaba ku bannanfuusa abakungu Abaganda abaali batudde mu State House Entebbe era twayogeranga ne mugamba nti bw'oba otidde ekitabo kiwandiike kifulume ng'ogenze onfuna kitogoba layini kwekuga nti waliwo akadde akayinza okukyusa ogwo gwali mwaka gwa 66 naye oluvannyuma lw'emyaka egi mu 7 January 25 tutuuke ku kumamulwako ku Obote okusooka olwamamulako beba teri yabuuza nti awo yaani nti Amini ne batandika okumutema amagembe engeri omukyalo omulubbi bwe yali awo ebbombo yazaala oyo era oyo mutabani wacwa logologologologo obiwulire ebyo bw'agenda okugamba nti tetujja kubaako kyonna kyetukola okujjako nga tumaze kuzza njole ya mukadde waffe first president of Uganda bano abataka ne bamugamba nti omuntu gw'oyogeramu wakinnawabirye wampuyi 2 kitya kabaka obwakabaka busikirwa be president oba president tebusikirwa ku byombi oyagala kuzza kiruwa oba oyagala kuzza president kabaka waffe mulekeeyo kubanga tuba tumuziika tumukolako emikolo ne bakkaanya neraga nti emikolo bajja gikola buli kimu abataka ne bagenda bonna ne babuuka ne gavumenti tebagenda bategeeza gavumenti ya Bungereza yali eterese president era ng'eterese kabaka wa Buganda ogenda okutuuka wano teri yalangira gundi yani Amini tiguwayingira olubiri n'omulumba teri That was serious by then. Yes, it was serious. Era okwononeka kwa Obote kwa Amini Obote yakwonona nga asindise abantu benda bawano mu gavumenti ya Amini babuzaawo abantu bakola bino bakola biri bakola bino byenda wakati byolaba naye ng'ate abaabikola ne Museveni yaliyo nga bali eri Tanzania niyo bakantu akakazanya akeerabidde ayipite oba kyajjukira embeera yaliwo aba kyajjukira kano olwekyo nno kyenkujja nti bamwagala okukamala yayagalibwa ebyaddala ddala kano olwekyo nno n'oluno amala akyusa ebyo n'aga nti mbivuddemu kino bakikolebwa ekiti kino kikolebwa ekiti kino kikolebwa ekiti abo bonna ajja kubanga abasibye ezzipu ku mimwa nga tebali kuddamu kwogera onogamba kale tusegulire kale tutawanya bantu bebajja okubeegobera naye ng'akyakola bino abantu bajja kuyayana nga badduka badda wali otokiraba nti ekiziyiza empawu n'ensejjera okubuuka kuvaayo kwa njuba ate bwe gwaka tozibuuka kiro kasagamba kankaka amaanyi nga ziddayo buzzi naye bukasita buziba neweewuunya oba ziina amaaso ziraba kiro era wano okubebeere wano ekiro ng'ensande zagudde oziwulira nga zikaaba zigenda nogadwaki temwatambudde misana okay Haji nga tunatera okumaliriza
Enaku ezo waliwo ensonga ezibaddeko siri mu parliament eyo okuli omusajja gwe bayita General Kahinda Otafire bayita Otafaya awamu ne mutabani w'omukulu oli gwe bayita Muhoozi agamba tino muninde I will show you, I will teach you a lesson. Kahinda agamba tojja tumanyira ffe twalwana parliament batandise okunenengana Amongi n'Otafiri Tayebwa ne Odo Prime Minister ne Chief Judge batandise okwekoba minister bokka na bokka ekintu ekyo kitulazaawo mbebaza mwena bachali ku program onako olwale. Don't forget to subscribe and share ku Flashlight Channel Uganda. We appreciate tukyalindika Kensa waffe Alhaji Abdul Naduli agutumanyi ngo professor waffe mubakadde mu nsi yonna bedha bigwe wekakyaliwo ayimirira ku muzindaalo n'osomesa ensi eyo n'osomesa omwana omuto n'osomesa n'omuntu omukulu. Subscribe, get notification wetuli. Haji Naduli kindly mwabali eyo mumukubire ku simu mwoyemuko naye mumugumye nga mubadde mumugumye ennaku ezo. Call him, keep in touch with him. Haji oba enamba y'essimu le oba nkiteekeyo olunaku lumu oba bajja kusumbuwa nnyo. Mwabagala kumufuna Haji? Tujja gibawa nga tukonkuludinga. Tujja gibawa. Kaakati omenyemenya abantu ab'enjawulo. Omenye Otafire versus Muhoozi. Jeno oyo Jeno newankubadde amanya twaga sound is the same. Ti Jeno Muhoozi, Jeno Otafire. Ono mwana akyali ku mabeere. Ani oyo? Otafire Magundi Muhoozi. Ono bebeetikka kitaawe wa Muhoozi akyali ku mabeere okumujja mu lukoola ne bamuteeka ku mulyango gwa State House. Ye bw'ayima mu ebyo byajje ku kitaawe nga tamanyi baleeta kitaawe. I pity him. Tugamba nti abafuga avuma Jeno Otafire ye Caron. And even the other generals abeetaba mu kintu ekyo. Abavumiramu. Tababwadde magezi. Yalindirira ekiri mutuukako kubanga ensi yakagiraba. Akyali ku mabeere. Obudde nga bukyalibwa hanemo olya ku mmere n'osindisa n'ebigere olya ku mmere n'ogaana n'abaana okulya eggulu mu gitwala omuntu tatalya ggulu galwaza neweerabira omugaati nti tolya guvudde mu oven kale oyo saagala kumugeraageranyako. Tusanze asoma mu Nasalono Kampala Parent oyo Muhoozi era bambajja ne babatwala ekisubi abadde akyali bujje nga mwakayinga nga mwe muli mu kintu babadde n'ennyabwe eryebwa e Sweden naffe fenna tubadde e Sweden Otafire babadde e Sweden. Kaakati bozizzaako n'ogamba Amongi si ye speaker versus Tayebwa abo power bonna abavubuka n'abavubuka obuvubuka bwe bawaga. Kubanga bw'atunula mu shadows of work alaba nti eno yange eno yagondi enange nsobola okukola kino abo banyomagana lwaki kubanga nabo oli emabega twabalaba. Kabineti y'Obote yasooka kukwata mu baministers 5 ng'ajjirirwa. Kale n'olwekyo ebintu bitunulidde nga tubiraba wazira tubakubira omulanga kubanga bonna ba mu nnyumba emu bakkaanye shadow duty basigabane nti gwe kubanga omu bw'abeera mu house omulala tabeeramu. Kale n'olwekyo abo bonna bavubuka n'abavubuka kukyetaaga okubuuzaako ani asingako ku myaka anaabuulira munne naye ng'abali atipa omulala alwa.
omulala abadde tulina Muhoozi omaliriza ne Kahonda General Tafire and Muhoozi abadde Nabbanja versus Chief Judge Owinyo Odolu kakati abo nakujja endimi abo manyo kongoolaba nonkubadde tuli mukubi wa luyi wekanga wange oli mwokeza kiri ekyobuntu bulamu kijja luvannyuma ng'omaze omuyisaamu pya nga olumuyisizaamu kakati kooti za Winyidolo engeri gye ziddukanyamu emirimu gyazo nga mbeeza amateeka nga teziyinza butakugjaako waya obwenkanya ne bubula ne gw'otunuulira yenna n'ogamba nti ekyo kiddo kikwatweko gundi ekyo kiwedde ogenda okakkana ng'ate kikoleddwa ayakava mu LDC nga kuba wa division awo bo twakola bwe bata ebintu byabwe kale mukazi wattu Nabbanja abadde mukozi w'abantu ebbanga lyonna nze mbadde naye nga tukyali mu NRM era nga tuteesazawa awamu ekyangwanzi nga mulaba nga so genuine era nasaalirwa nnyo neewazira kati kyatereera be baali tebakwataganye na Ibrahimu Nganda ayo kale nno era olaba one word is enough to the wise man be yamubuulira nti onjagaza ki lwaki tondeka nenkola emirimu gyange oyagala nkuwa eki olwo bwe yastarting up naguno gujwa byasirika n'asirika kaakati nawano nno kyenkakasa nti engeri Winyidolo yayemuka n'agenda n'emmengo n'agamba nti abantu byonna ebibaddewo tubijjewo n'afugana ofukamira wansi namwebaza nemurecognizinga more times kwekyo kubanga yamenya omutima gwe era kiki kyanagambe nti obusungu naye bwamutemba ayinza omucapa kale tetegedde oba yajja naye era nti ngamba bulijjo nkubiza ab'emmengo ne baga nti omusajja oyo temuddiranga kumuyisa mu mannyo gammwe okujjako ng'asazeeyo n'akola mistake endala Winyidolo naye bamuwa amannya bannange abantu bamutuma amannya kale n'olwekyo ebintu ng'ebyo nange kino wano kyenyina okwenyamira nakyo oba nakikugambako nti nali muwagizi wamaawo olwekyo kyeyasobola okukola okunoonya unity and diversity enetusobozesa okuba nga tunaatambula tutya okutuuka ku smooth transaction of power peacefully naye ate mukama wange bwe yavaayo neyeegaana nti ebyo ebiwandiiko sibimanyi ninga nti yayagala kutta musajja kano n'olwekyo bw'abanga ebyo Mao bye yatugamba tebiriiyo afune exit kubanga yaga nti omulyango ngumanyi weguli n'ekisi mu ntono kirina nga bwe naggulawo n'ennyingira bwentyo njofulume bwentyo wenja okugulawo mufulume yeetegereza ebintu ebyo okay dakiika ntono 2-3 tumalirize kyembuuzaako biri bibuuzo bibiri Buganda emiridde etya mu kaseera kano omutanda ali atya ko twogera ku Buganda tuba tumanyi Haji Nadduli Buganda emiridde etya mu kaseera kano newankubadde ab'emmengo tebampa audience tebampa information
for I and myself ng'omusirikale eyatendekebwa ate nga munnabyabufuzi azaaliddwa mu luggya lw'ebyobufuzi mbuuliriza n'endaba twogerera Buganda weeri etambula baffe gyali emirimu gitambula naye Buganda ekyali nnema ekyaliko guzimaki tevaawo weyokuba nnema kubanga bwe babanga central government tetodde ku butitimbe bw'ensimbi ezo okuddiza Buganda grant tewadde Buganda kusoloza musolo nabyo okweyimirizaawo n'ekyo k'oyinza okulabira obuzibu obukirimu ze enguudo zaffe eziri e Buganda zonna okuba ebifanfagala zo beitha mu Uganda enguudo embi zonna ziri mu capital city zirimu Buganda weeri kale no n'olwekyo ng'ate mukadde waffe prime minister wa Buganda Katikkiro atugambye nti tulafuubane okuzza Buganda ku ntikko naye ekya tetunnaba kukifuna kitya wabaddewo slip of the tongue nga minisita wa Kampala ayogera yadde ayogera ku ssente eziweereddwa Kampala n'agamba nti ate kakati kuliko n'ebitundu ebyayongerwako mayiro 84 n'oyita Mukono ne weeyongerayo n'oyita Mpigi ne weeyongerayo n'oyita Luweero ne weeyongerayo obiraba tiye neŋŋamba ye kaakati olaba ssemateeka be bamusokolera mulinga ali ebinyeebwa ebiri mu ttu weewaawo naye ogenda okwekanga ng'ettu tekikyalimu wadde empeka ebbiri kituufu nnyo ziweddemu zitya Kampala tumbala ng'ayita ku nsalo z'ekibuga Mengo municipality wekyayitanga ye Kawempe ku 5 ye Busega ku 5 okumpi ennyo awali nga Olugundi Ettaawo Ekatwe kaakati Abuto awo Nsambya Kibuli Kibulu ebyo byonna bibale nga bidda Mengo era olaba polisi bwolaba wali eggombolola ya Kabaka Nakawa ngeyo Buganda ne batugamba nti Kampala si Buganda Omuganda yatawukaji kati bodda muno ngamba nga mama waffe Mukulu Kabanda ayogerera Mukono tinayo Kampala tojjukira omusajja ono Dokita Saamu Mayanja yatujerega nti tulina Bwakabaka yasirika naye anti nkugamba yabibotola weebuuze kwabijja eno ewemmenga abuukula naye ate oli asima ekinnya asaabulula ayisizza Mukono omanyi ku ssaawa ya leero bwe twatunuuliranga oli nga tumanyi nti Ssaabasajja ali Kireka nga wakati wa Kireka n'ebbanda Kampala waakoma Kireka ali eri kaakati ate bagamba nti Kampala agenze Mukono ali fully in captivity. Absolutely. I get your point. Ontegedde bulungi nnyo era n'abakulaba bakutegedde wano kano n'olwekyo Oweekitiibwa Mayiga aveeyo okukakkanya emitima gy'abantu awandiike ekiwandiiko ekijjukiza mukadde waffe bino byayogera twayagala federal ekyo bakigambako ne ku Ssemwogerere pulezidenti yakimugamba misana naga nti nsobera twagenza okujja ku mukolo guno nga tujja kwogerako bino na bino ate gojjeyo oyogera bya federal wano ngenda kubyatulira wano tuli bumu wali ompandiikiddeyo ku bbaluwa emmanja tusisinkagane ku nsonga eyo
kamujjukize nti muguye sikira gwe yaddira mbigere ekyo bakimugamba atusaasira akikole aleme tukwasa kututambuza mbaliga tutunudde mu east atatambuza tutambula tutunudde west. That is dangerous. Dangerous. Ebisigadde byo biridda ddi abanga waliwo ekyama ekyo kyebamugambako nakyaki tugambe aleme kufa n'afa nakyo nga tetulina kutugenda kutandikira Sammayanja golola Sammayanja bebamufuula omulalu nati mwe mwamuadvise nga nagana okuwulira twamugamba eno ebyapa ennaku 10 tojja kuddayo kusanga ku Maryland ate kati gavumenti eri egaba byapa egaba byaki ate egaba byaki kituufu nnyo Haji kale n'olwekyo ku Buganda gy'ombuuzizaako obwo obwetaavu weebuli Haji twasinkagana Mulumbe kuduwa awo Entebbe nasanga ne muto wange Kawuki okitiibwa Kawuki minisita w'ebyemizannyo n'emikolo naki mugamba naki mukubeera bannaasi w'omukange ti ne mutatwitanako nze ng'omusajja yasima omusingi ogusooka nga ennaku z'omwezi 2 February 8 nangu sima mu maaso ga Museveni kyetwetaagane nakino otinga ne wabaawo emikolo gy'Obwakabaka ne sifuna na ka certificate ne bagaba ebirabo nekyo abakoleredde Obuganda nze ne obundaba mu otya gwe Buganda gyeyagala egende mu ntikko yava eri negwa bugwe eyina we yali ate eyina babadde basoma ngendo batutulugunya ate n'abavudde mu ssomero bazze emirimu gyaffe ate nabo ekuba omunaku teja oba okyali ku kino kino nekigendawo ekyo kikulu nnyo Haji akasemberayo ddala nabaddawo nga mwinate okudda Liberation Day tukirabemuko ekintu ekyo munja kuza n'ekibuuzo gavumenti ya Amini gavumenti y'Obote ne gavumenti ya Museveni gavumenti gye bali egombye essaawa zino bw'olaba zonna ez'essatu eriwa gye bali egombye obeemu essaawa zino anti bwe ŋŋamba nti naali egombye eno ng'ate ye yansindika okugenda mu nsiko nga n'ebweru sikyajyayo ne ŋŋamba afazaali kaŋŋende mu nsiko ne ŋŋenda mu nsiko kale no n'olwekyo wana kibeere bwe kityo gavumenti ezo ziri eno ziri zaatukalabulanga ate eno etulidde n'amagezi kugamba eringa ensolima ekulyanga bwekufuuyira ekigere nga bwefuuyirira ye gavumenti otegeera nkyanga ozuukuse nogamba bandidde lidde dda bannange kale nno eyo kaŋŋende nkukolere buyino gy'olabe kale era tugenda kukomawo ndooza ennaku zitali za wala maaso awo nga Haji Nadduli atusomesaamu amenunula kyali kitegeeza ki ku olwo kyavaawa lwaki kyabaawo lwaki mukicelebratinga mu kaseera kano awo tujja okwebuuza nti still kikyetaagisa to have Liberations Day. Is it very important ku mwananchi? Mwena abali ku program eno mwebali nnyo nnyo nnyini ddala. Don't forget to subscribe and share your content every day and all the time. So mbasiima mwebali kutambula awamu naffe. Tukyali eno ew'obulenzi ewali Haji Nadduli. Twebaza Omukama Haji obulamu bwakuwadde, twebaza Omukama kuba nti obale kutwagala. Bonna abantu abali mu diaspora tubaagala nnyo, mwebale okubeeramu naffe. Abali mu South Africa tubatumiddeko, abali mu East Africa tubaagala nnyo, abali mu nsi yonna
people in America, we really love you very, very, very much. Era wetuba mwabada bagalo okubuza ko Haji, tugenda kuba ko program mumukubire. Please Haji ye kati obensi ajivaako obensi yavako nange simanyi ekimu kubyo mumukubire kasimu munyememu ko naye tuwayemu tusobola okulaba kitaffe adda embeje tumwagaliramu twetukoma oluddako tumusange nga nyirira kikulu nnyo ne mukadde ffe yarugaba jajja nope bannange mumusabire akyali bubi akyali mulwadde muwayemu ko naye tulabe kiki ekiddako tusobole okutamba naye mulwadde alina obulwadde obumuluma so nsaba na Uganda bonna bateekeye eddoboozi asobole okuyambibwa talina nga bw'ali mu kaseera kano naye nga ye tumwetaaga abe ng'akyali mulamu weewaawo okay n'akatalekeka musobola tusanga ku Facebook The Flashlight UG, ku WhatsApp The Flashlight UG, ku Twitter handle, ku TikTok ona musobola tusangayo tusigale nga tutambula wamu kuba Uganda it's all about sharing the information. Haji nze kwebaza olwakadde kotuwa n'obwino gwotuwa kyetusigala kyekimu weewaawo tomanya tujja kusigala nga abajulizi muntu ebigamba bino yabyogera yabalabula naye nga ffe temwafaayo okukyusa mwena abagala okulanga awamu naffe muso tukubira ku masimu ne tuwayamuko ku 0759915165 mulango wamu nafaago kulanga amataka abakulanga amayumba ebyokutunda all any product you can contact us tusigale nga tutambuza ensi yaffe buli kumacha paka awamu na kawungezi nze mbadde behind the camera ng'omwanjuzi wa program Ahebwa Rogers leero osobola okutuulako maaso ali ne Haji gye tumusanze natambudde nzekka naye Haji nkwebaza olwakadde kotuwadde amin era sibula batulaba atutandikiraawo bana Flashlight mbannange mwenna njagala nange okwebaza akadde ke mututenga mutu nga tomanyi kigenda kuddirira ebigambo nga bonda bisina we mbisoma byereeta byokka puroguramu neyeekola kale mwebale kuwuliriza ate mwebale kutwagala mwongere okutwagala neera nabagamba nti ebibuuzo mubiweereze waba ine ekibuuzo kyonna kimagala okubuuza ku Haji nzira wano tusooka ntwanukula ebibuuzo ebyo tulyoka tugenda n'omulamu omujja weewaawo nga sitwagala kukolekamu kantu konna kazinga mu mutima gwo twagala byonna biveeyo nga biri barabara weewaawo katonda apampira omukisa amin Haji waliwo agambye nti no asaba ku programu eddako twogere ku ekyabadde ku mizigiti ebiri Supreme Council n'ekibuli embeera eyo gwe jjajja w'obusiraamu gwe tumanyi abamu kwabo otanyemu eyo ensonga era nga bw'ogambye nti kugendayo ku lwokusatu byonna nja kubanga mbifunye paka kube tujja ku lwokutaano ngenda kubeera in the know biki ebigenda maaso era bitulina okukola weewaawo omukama banaatusaasira ne tukulaba nga tunakukomayo luweero n'otuwa updated information ekyabaddeko abamu bagabadde bagala kuwamba mufuti abamu bagala kugamba a lot of mixed feelings of people badde boogera byonna nga kwebiri enjala nebibamba ebadde ekuluma nga siggwe mufumbi omukyala nasanga nga emmere ogijjudde ate kiba kikola kikyamu waliwo n'erinnya libayita nti kinejjulira titalina amuyamba kale n'olwekyo nno nawano okukyusa tukwagala naye ate bw'oyita mu makubo amakyamu nakwo oyongera okukyamya okukyusa okwo nga bwe kwali badde naye tujja kubyetegereza tubirabe weewaawo akuume atakumira mpeera amin mubeere bulungi mwenna mweraba